amanya enze yekolera itongo musibye mutye bamusuze mutye baganda bangi ne banyinase kansubire ntembere batwala mali dad san naffe gye tuli omukama katonda abadde akya tulunze bulungi zije okujjawo obulimba bana Uganda bwe babalisa timai Museveni yaita mutanu agenda alimbe ensi nokanga zanti nse gwe mulaba wano naita mutanu naye buuza olugero aluluka atya ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi gwali gwa kusatu omwaka 1982 omukulu Oyite Ojok baamubagulizaako nti saba yeekera Museveni ali lweyo najja munoonyeyo kipayopayo yajjira namu helikopita bwe yamala okugwa n'atandika okupepeta Museveni era yamutwala kaguddeyo baamulengerako essaati awo waaliwo tanulu ya Muzei Dodovic Ngubiri gye yali ategese okuzimba akayuke naye nga yajja dda nga tekyali mu muliro ng'emazeewo n'omwaka mulamba mwami yo weekaguta Museveni neyeewogomako omwo bwe yeewogomako omwo abasajja ne bagenda bwe yafulumayo n'agamba nnanga olutalo luntuddemu olaba lutuuse okumpisa mu ttanuulu ky'ova olaba yabalimba nti yayita mu ttanuulu kubanga yayingirira mu mulyango gweno n'afulumira mu gweri bw'aba bakakasa nti yayita mu ttanuulu tugikuma agiyitemu Museveni leka kulimba bantu tolina ttanuulu gye wayitamu ttanuulu gye wayitamu weekwekamu neekweke ate teyaliimu mu muliro nze yeekolera itongo.